Kadama TV. Twabaleetedde Kadama eggulo agamba nti omuwala w'owaka amulemesezza emirimu. Era bakadama bangi nnyo abaavuddeyo ne bagamba nabo kye kimu kye kiri mu nnyumba ze bakoleddemu nga mulimu abawala. Abawala ne bamaddamu nga yayagadde kutamya waka akutamyawo. So bakadama bangi abavuddeyo okubeera nga bawa muganda waffe ono amagezi. Ng'era mu bano mbadde nja playing a voice notes zaabwe babeere nga bamuwa ku magezi nga naawe bw'onooba ogenze mu nnyumba omuli omuwala atakwagala oyinza okwesanga amagezi gano ge bagenda okuwa naawe oyinza okubeera ng'ojja gakozesa mu maaso eyo. Kasooka tuwulirize amagezi Kadama ono ge baamuwadde. Halo, Nyabuli Kadama TV. Ssebo Mr. Kadama, muganda wange oyo muwulidde era mbadde nsaba muwe ku magezi agamu nange gwe nnakozesa kuba okusinziira ennyinyonnyola gy'annyonnyodde mbadde mpuliriza okuva we katandikidde paka we kaggwereddeko naye nsaba muwe ku magezi asobole okubeera ng'aguma. Ewaka wano we nkolera waliwo abaana bana bawala bonna n'omuzzukulu ye muto naye omwana asembayo obuto kwaba abawala ayina emyaka 16 n'abalala abasatu bonna bakulu. Abaana bano nga nali nakajja mwezi gumu ebiri abaana ababiri abo bo bammalirako ddala emirembe ne bankaabya nga amaziga ng'era muganda wange oyo bw'ayogedde nange byonna byantuukako nga ne w'oba omaze okwoza olugoye ate nno ye oba bamuyita naye nze nga bansuulira wano eno ku kiyungu n'obeera ng'ofuluma bw'oti mu kiyungu n'oziraba oluusi nga wazoozezza naye amagezi ge muwa bagamba asirise takola ki teyejjusa bw'aba awulira ayagala emirembe n'okwesonyiwa ye nga ye mwennyini yagenda okwewa emirembe kasita bakamaabe abalala bamwagala era nze ekyasinga okungumya kubeera nti nze babboosi bange baali banjagala ate nga sibalinaako ki buzibu naye oba abaana kyabalumanga kubanga abaana ne sabbuuni obusabbuuni gwe buli kimu kye baakuguliranga ng'abaana bawulira bubi abaana banjozesanga engoye abaana bankozesanga emirimu ne ntuuka n'ekiseera ne ŋŋamba oba bano oba si baana nga mizimu oba misambwa nga gyerimbika mu bifaananyi byabwe okusinziiranga ku mirimu gye bankozesanga ng'era oyo bw'ayogedde buli kimu naye naguma ne ŋŋamba Mukama ne mmwekwatako ne ŋŋamba ojja kungumya ojja kummalira buli kimu yeekwate ku Katonda tagenda kulemwa taddamu mmunyega kigambo n'ekimu taddamu kulya kyakulya kyonna kyamuwa ate tabisuula wabula amugamba ekintu kimu saagala ayige okwerabirira nga ye omuntu eno twerabirira nga ffe abantu bwe baba tebakuwa mmere ofuna enjiya gy'oyiyaamu ekyokulya n'olaba ng'okola ki ng'obeerawo Mukama wo kasita abeera gw'olabirira ng'akwagala nga bo emirimu gyo bagisiima totunuuliranga nnyo mwana wa waka gwe sirika ne bw'akugamba ki okuggyako ekintu kimu ng'akukubye oluyi kubanga nze nagamba nti ne bwe munankunya mujja kunkunya naye era mujja ttuuka ekiseera munveeko bankunya ne nkoonola omwaka omu n'apowa ye nanta omulala olw'okuba sikyamunyega nakati ne waba oba ayingidde fumbiro ng'eryo omanyi bakyafu balungi n'alikola byonna byalikoze nze mbeera nga kwegamba ye ebeera ttivi nga nze ndi mu kugiraba mukulu Kadama TV gyebaleko nina vidiyo gyendabye ey'omukyala alabirira omukadde naye ng'omuwala amulemesezza nange wenti we nali embeera gye yayitamu gyennyini era mbadde mpuliriza odiyo ng'amanyi nti
omukadde oyo ava maama w'omuwala oli ne ngamba endowooza nti baamuteeka mu nnyumba gye nalimu. Byanyumiza byennyini bye byantuukako. Maama w'omuwala n'agenda banzija ku ofiisi agenda kulabirira maama omukadde omukyala n'omwami n'oyo omuwala nga waka waliwo abantu basatu. Naye nga oluvannyuma lwa nnaku nnya abantu bajja nga 15 nze kisakitwalanga nga kikulu nga nkola emirimu gyange. Naye ng'ate bali we baba bavuddewo ng'era emirembe ngifuna bali abangi we bali. Naye nga wetusigalawo ffekka abasatu ng'omuwala omumwa gwanteekako bannange. Nze amagezi nasala bwe kati Mukama we yampanguliza. Oba Mukama yalabanga we ŋŋenda okuyitira tumayindanga simanyi. Omuwala namusiriikiriranga nga naye bw'aŋŋamba ekintu oba n'ambuuza ekintu nze nga simuddamu simunyega. Ekintu ekyo bwe mba mmanyi we kiri nga nkiggyayo ne nkimuteekerawo. Yali yankonekitinga ku intaneeti ye. Yagenda okulaba amaze ewiiki nga 2 nga simugamba nti njagala kwogerako n'abantu bange n'essimu yange eri close teyina intaneeti. Ne nsirika ne ŋŋamba Mukama kati nsigazza ggwe. Ne mbeerawo ne nsirika n'ambuuza lwaki sikyagenda gy'ali kumugamba nti mpa intaneeti. Kati awo saamuddamu nateekako oluyimba lwange olwa gospel ne nnyimba. N'aŋŋamba olaba obunyumya n'omukozi bw'alina atandise kola bw'ati mugambo lwaki takyagala kujja gye ndi kunsaba intaneeti ali kuyimba buyimbi. Saamunyaga kigambo. Ne tubeerawo mweyo embeera. Nali ndi awo nga bennyini bagamba nti tukufunidde togenda kukola wano sirina ssente ng'omuwala bw'ansasula 5 ne taata 5 z'ekyenda nga baŋŋamba mbu taata agenda kukolera ssente za taata 5 omuwala talina ssente z'agenda kumpa kuva mu nnyooma. Naye ng'omuwala oli ajja n'ayagala n'okukubira mu ffumbiro naye nga nze mwoleza okuva ku mpale nze mmanyi bw'anaasula wayonjo. Bw'omala ewiiki nga togenze mu kisenge kye bwe kibeere n'engoyo zisangawo zonna zijjudde tamanyi nti oba obuliri bagwala bwe bati tamanyi nti oba empale bajooza bwe bati olina okujooza ate omala ogigolole empale ey'omunda byonna nalina bigumira kubanga nga nkimanyi njoleza mashini n'okuzigoola waalingawo kimashini kyenasuulangamu nekizikaza nekizigolola nga nsinga businzi nga byonna nabigumira. Naye mwana muwala oli ate si mwana muwala muto kuba yali alina emyaka 36 naye nga tafumbirwangako nga tazaalangako. Naye Mukama yannyamba mu kumusiriikirira nga buli kyaŋŋamba amusiriikirira sirina kyemuddamu nga sikyayogera naye sirina kyengabana naye sigabana naye muka nti twogera kino na kino nasirika. Katonda n'annyamba bennyini ne banoonya kasitoma antwala. Mwami yantwala yali talina mukyala ng'alina abaana be bokka. Saawa zino wendi nina emirembe neebaza Mukama. Ssebo lyebaleko. Mpulidde oyo omukyala ow'abaana. Banaye nange ekizibu kye nnina baana. Nnina abaana 3. Akaana akamakkati kokka ke kanneetaaga naye abaana bali babiri bwe bati abaana babiri naye nange ndi ku mugomo. Nina ow'emyaka 6 n'ow'emyaka 14 bannaaye abaana bafukidde abaana ababiri abo. Abaana tebanneetaaga okuva lwe nnajja wano eno tebanneetaaga. Tebanneetaagirako ddala era akaana akamu kokkakoka ke kakola ki ke kanjagala wano eno yesi tubeerawo okuwamu tubeerako awo naka akaana ne tukola ki naye namba mawaka akokola ki yakagamba kaleme kunneesembereza tekanneesembereza. Naye nze omukyala oyo kyemuwa amagezi nange ndi wano era ndi mu buzibu
obwamaanyi eri abaana abo ababiri kuba buli bukya buli bizibu buli bukya buli bizibu abaana abo buli lunaku baba banneetaaga nga bagalambibwa nnyina naye nga baagala nveewo yesi nange era njagala okuvaawo naye ngezezaako okwogera ne ofiisi ofiisi zingamba oba tonnaba kumalako kontulakiti tosobola kuvaawo awo buli wamu wonna mpulira nga nange ebintamya eby'abaana ababiri bano eno omwana omulenzi takyayagalira ddala kunsangako wano buli wansanga yenna adduka emisinde n'awoggana afuumuka emisinde n'awoggana ayita twaitaani zibaala shagala zibaala mafi kwesi shagala shagala mafi kwesi abagenyi bwe bajja ne bakyala kati abagenyi bajja n'abaana baabwe abagenyi abo baba baze n'abaana baabwe kati oyo omwana abaana abalenzi kuba nga bajja n'abaana abalenzi abaana abalenzi bwe bajja waneeno ng'abata batandika okuncunya n'abo abagenyi nga bancunya mu kuncunya eno we bakuwandulira amalusu eno we bakusekerera ne bakutunulira ne bakusekerera n'obatwalira ne bagamba obatwalira ebyokulya n'obigirayo ne bakuwandulira amalusu ne bakuwandulira amalusu aga mafi kwesi mafi kwesi mafi kwesi balabalabalabala neŋamba bannaaye ŋenda kukola ntya naye kati nze amagezi gempa omukyala ffenna tuyita mu bizibu byebimu yes waliwo abatalina abakozi abatalina baana abo bo nga bayitako bulungi ate nobasanga nga abalala nabo tebalina baana nga nabo ate embeera nabo ekola ki ngaera naye embeera mbi naye nze ono okuva we baŋŋamba nti sirina gendi sirina kuddayo ofiisi yennyini yeyaŋŋamba yesi ndi mu kiyumba kyakubiri era ekiyumba kiri eri ekyasookera ddala era navaayo lwa mwana mwana yali wa myaka 10 era nga naye omwana naye tweza oba osiimuula ng'akwata amazzi n'agayiwa woomaze okusiimuula n'osiimula amazzi ng'agayiwa amanaye kati wali awo ako katapu k'amazzi ag'okunywa ng'osanga olunyiri lw'amazzi n'osiimula n'oddamu n'osiimula n'oddamu ne wabeerawo n'omukadde oyo omukadde naye yali wakwambaza pampa kati omukadde oyo nga wakwambaza pampa ogenda okumuggyamu pampa ng'akutimpula banenga omukadde ankuba banenga omukadde ankuba samala kukaaba naye nkaaba ne bagamba banaye muntaasi nyamba lunaku lulamba lwonna nga nkaaba bukaabi ne nkwata ensawo yange nenjikolaki nenjijjayo nenjikolaki nenjijjayo nenjiteekaawo kati aminaayi wenagijjayo ensawo yange eyo omukazi n'angamba nti kati fiona emirimu gyonna gyonna omanyi omanyi okugikola buli kimu kyonna omanyi okugikola naye maama tomusobola maama olina omukwatanga bebi omukadde ne bagamba maama wakukwatanga bebi maama talina maanyi maama talina teyeesobola kati gobeera olina omukwatanga bebi bulungi ye ate kati tomusobola ne ngamba emirimu gyonna gyonna ogisobola ena sisita wange gyengenda okutwala kwe kundeeta wano eno naye ate maama nawo bwe yandeeta era kyekimu abaana bannaye abaana tebanneetaaga omukazi teyeebaka asula ku kadaama asiba ku kadaama mwami kadaama weebale kuweereza sibyo kyannasibu kaakati oyo omukyala oyo ayomba n'omuwala wa waka bw'aba asobola okwefumbira emmere ye n'omukadde alabirira omukadde eyamuleeta maama nga ayina ekisa ekimukulukutako ng'amazzi nze kankubuulire abantu bano bw'aleeta faya leeta faya kubanga nze ekisookera ddala kyempuliddemu ekisinga n'okuntabula kiki ekimuleetera okukolera bali abalala baatajja kukolera engoye oba baziteeka wamu alondemu z'ayina okwoza nze kankubuulire olaba mu nnyumba yange tulimu abantu bangi tuweranga 36 naye nze gw'olaba mu nnyumba yange omukadde ampa engoye kuba nze kati nkolera abantu 2 maama wa mukama wange ne taata we naye waliwo abaka abaana waliwo n'abakazi baabwe n'abaana baabwe naye nze tebali kulimba nti nali nkutte ku lugoye lwabwe ate n'ekisookera ddala nze maama wa mukama wange yannyamba yeeyoleza engoye ze n'enzigolola ate n'ekirala
taddamu bakolera. Maama omwana omukazi oyo ng'ayina ekisa ekimukulukutako ng'amazzi. Eno bw'oddaawo nti nno oyina ekisa ekingi ng'osemba. Ekisookera ddala, nze amagezi ge mmuwa. Mukama we emirimu gye yamulaga okukola gy'aba akola gyokka. Nze kati ondabira wano ewange. Omulimu gwe mukama wange gw'atangamba sigukola. Ate mulimu ne gw'ayinza okugamba nga muzibu nga nagwo ogaana. Okiraba. Kati oyo mukadama munnange ebyo byaliko abiveeko. Agume ewo aba asobola okwefumbira emmere ye. Agume akole. Oli omuwala ye kye mmusaba asooka amussa akasiriso. Nga abe nga tamunyega, nga tamukolera kintu n'ekimu. Ebyo byawoza mbu amusalira obutungulu, abiviireko ddala. Kubanga omuntu bw'aba takuwa kitiibwa, tasobola kumanya nti nno omuyamba ku mirimu gy'atasobola kukola. Oyo omuntu ng'omuvaako. Kyagamba ye we yali taliiwo, ono yali tasala butungulu obwo n'ennyaanya. Bannaye bakadaama abamu be basinga n'okwereetera obbali nnyaku. Neyanzannyo ssebo, neyanze gosiza otya nno ssebo? Obulamu bugamba ki ssebo? Weebale tulwanirira ssebo. Nze nabadde mpa kirowoozo oyo omuwala agamba nti n'omwana w'ewaka amulemesezza awaka simanya gwe baleeta okulaba jjajja. Nabadde muwa kirowoozo ne mugamba agumiikirize afuuke musiru kubanga ayina ekigendererwa ekyamuleeta ffenna bwe tuli. Fena wetuli naye lwakuba tetubyogera tuguma bugumi okitegeera. Agume buli kimu akikwase Mukama asirike eddagala erisinga obukulu eno ne bw'oba omanyi ne bw'oba tomanyi. Eddagala erisinga obukulu eno kusirika. Eby'emirimu tafaayo kubanga gye emirimu bajja mmuwa. Ffe tukola, nkola ebweru, nkola mu nju, buli kimu nga nze nkikola nfumba. Naye yeesonyiwa omwana amutunuulire butunuulizi ajja kuwangula. Tayumba naye tamuddamu. Atamuddamu. Ffenna batuvuma oli nakugamba oli musiru totegeera alaba. N'oyimirira mu maaso n'omutunuulira bw'oti ye n'avuma paka yennyula n'avaawo kubanga tajja kukwata luyi kukuba. Nze ssuubira nti ayinza okunkuba. Naye nga kyemmuwa bugumiikiriza nakumanya kyamuleeta nga bw'asaba Mukama ajja kuwangula. Nze batandika okunkyokya nga ndi wa mwaka gumu. Bancyokya nga ndi wa mwaka gumu ne bancyokya nga ndi wa myezi etaano. Ndi muddugavu nnyo, abaana bantya, bampa ebizigo ne yeruse mpunya, era nga bw'obimanyi mpunya ne malako contract. Ebyo eby'ebikopo tafaayo, baba muwadde ekikopo talina kikopo tafaayo, akwate ekikebe. Nze kati kikebe, nze baŋŋaana bu glass buno bwa plastic buno disposable. Nywera mukakebe kaki? Kajaamu. Mwendi mukunyweramu. Mwenfuka kyayina ennywa. Onywa owangula ng'olina ekigendererwa kyo n'ogamba kankole ki? Kankole nze namalako contract kati nakwata nagamba kanyongere mu mwaka gumu nga bwe bakyasibye ebisaawo ebyeno kubanga eno baali basibyeyo ate nga ne Uganda basibyeyo nga mazeeko contract. Ningamba kanyongere mu mwaka gumu nja genda mu December jja. Naye nze ky'ekirowoozo taata kye mmuwa kugumiikiriza. Namwe mwebale tulwanirira, mwebale nnyo, mwebalire ddala Katonda abawe kye musinga okwagala. Naye nga si byangu. Bizidemu agume akole. Oyaza musasula agume. Oli mwana wake, ffe tuli bakozi, mukozi bujja kukyekera funa omukozi omulala. Ekitegeera naye waba amanyi ekyamuleeta agume akole. Agume ebyaliko musimanyi omwezi gugwako tebamuweerawo biki biki. Bano abatulati bo bakyusa bakuweera ku nkomerero ya mwezi. Kino tiguweddeko gwompadde era guweddeko nga sooka ompadde nga nze mmanyi nti omwezi gwe natandikirako na tandika nga 8:00 mbeera wali nga maakinga. Omuntu omugezi yenna obeera n'ekitabo kyo n'empeeri n'omaakinga n'omanya guno baasasula guno tebaasasula era tubalaga nti okirina tubeera musiru maakinga omwezi gumanyi tibakusasudde ngomulaga nti guno yagenda kumpa sente bweziti era wandikako nti guno yampa sente bweziti gumutanda bakumpa. Kitegeera aguma akoleeta fashajjaye ku mukadde gwe bamuleetera okulabirira oli mwana wa waka
we kadamu oli mukozi mukozi mujja kukyekyo oveewo tebasobola kujja omwana waabwe mpozi ng'agamba nti akooye mukolo waaba omukolo yesinze mu nju bagambe mugole yatukikenzinayo kusegeera abaana bayige ne tunoonya sente kudda waffe niwe tunaagala okutwala ng'abambeeja maama gw'otamanyi era maama akwetamu ao Yeah.